Kati kwata ne mu kifuba kyo okuwulira kw'emmeeme yange n'okusalawo kwabyo nyamba obiteeke mu layini ennungi. Kati wano wulirizaawo nnyo n'obwegendereza. Nkigambo wano wulirizaawo nnyo n'obuki. Bayibuli egamba nti Sitaani n'amugamba bw'obanga Omuntu yenna akucalenjinga agenda kugamba ebigambo bino. Kale bw'obanga olina amafuta mangi, yamututwale muli ozuukize omulambo ati ogamba muka Matayo, Matayo meka? Matayo 10 abawadde amaki n'obuki jangu. Kale bw'oba olina obuyinza, eh, kanisa yamwe erina amafuta mangi, eh, erina amafuta mangi, jangu onywe obutwa kubanga ekyandikwa kigamba ne bwolinywa obuki. Kakati kyebayita okugezesebwa, bandikuwa bandikulaga kyoyagala bwekitali. Omwoyo wa Mukama yebale amaanyi okugabereka. Mumanyi lwaki Dawudi Katonda yamugaana okumuzimbira ennyumba? Lwaki? Kubanga Dawudi yegayirira Katonda amugamba, Mukama kankuzimbire ki? Ng'ategedde nti kyekintu kyasobola okuleka ku nsi ekisinza okuba ekirungi. Mukama namugamba, yamugamba atya? Tosobola kunzimbira kifo kya kusinzizaamu ekitukuvu ng'emikono gyo gikoze kitya? Ani yawanga Dawudi obuyinza okutta? Ani yamuwanga amagezi? Ani yamuwanga obuyinza? Ndese bangi emabega, kanzireyo katono, kanzireyo katono. Dawudi tumumanyi mu Bayibuli yatta obukumi n'obukumi bw'abaki, era Bayibuli wemwogerako. Wabula bw'atuuka ekiseera n'agamba, Mukama kankuzimbire ekkanisa abantu bajje nga bakole ki? Basinze. Mukama n'amugamba tosobola kunzimbira ki? Bwe yamala omugamba tosobola kungizimbira kanisa, yamuwa nsonga ki? Yamugamba emikono gyo egigenda okuzimba ekkanisa gissa abantu baki? Bwe banaamanya nti gwanzimbidde ekkanisa bajja kundaba nga Katonda dda, bajja manya nze Katonda ndi muki mutemu, tiwali ajja kujja kunsinza. Buli omu ajja agamba, oh, Dawudi olaba yatta abantu 1,000 ndi kati yazimbidde Katonda ennyumba. Eh, aa. Ah. Nembuuza ekibuuzo, Dawudi bye yakolanga byonna ani yamuwanga advice? N'ekibuuzo ekirala, Falaawo ye yakwata abaana ba Isirayiri n'abateeka mu buddu ne babeera abaddu gyakola ki? Era n'agaana okubakola ki? Ekibuuzo, Falaawo yali muweereza wa Mukama, yali muweereza wa Sitaani? Wangi, Falaawo yali aweereza ali ku bantu ababiri, Katonda ne Sitaani? Olowooza yali aweereza? Bayibuli egamba nga Musa agenda, Mukama amugamba omutima gwa Falaawo ngukoze ntya? Ani amukalubya? Ani yakalubiriza abaana ba Isirayiri okuvaayo? Era beri nabo mutandise okwera. Ani akalubya omutima gwa Falaawo? Bwe yali agukalubya yatuulawa? Waliwo abantu abagenda okuva mu savisi eno nga bafunye omwoyo w'okubikkulirwa omunene. Atuula mwali n'afugira mwali n'akalubya omuki. Ani atuma Musa? Lion Judah, we worship you. Lion Judah, we worship you today. You are the Lion of Judah. Ebyanduka bisesa. Baligamba nti ye mpologoma, ye mwana kino ebintu bikyuka bikusobera. Babigamba nti ye mpologoma. Kati Yesu aliki? Bwe tuteeka empologoma n'endiga awamu bukya wani nina gwenjogera naye ali wano. Ekibuuzo, mu kisibo kimu mulimu empologoma ate mulimu endiga, bukya. Waliwo akayimba kempulira mu mutwe gwange nga kanyoola, naye nga mpulira omwoyo wa Mukama ngamba oba kabayimbiremu ka luzungu, naye simala bwena nga naabisobola, naye nga mpulira omwoyo wa Mukama ngamba abantu bano bandigwanye otegeera nawankubadde si bazungu. Omusajja ali munnagana mu Nigeria ye yakayimba Chiwakira amesimantuko Raise way follow you. Yesu engalo ezange bategedde gyendi kati. Kati waliwo abatandise otambula nange ne bategera Katonda. Wulira, yamufuula ekyo ate yamutwala mu limbo ey'okugezesa, yagaba obulamu ate yakola ki? Niba Mukama mpe kuludde nzigera nindaba abantu nga bafuuwa olugundi olwo bekakalira babano singa balusinzizaamu Mukama.